Jako akawuwo. Naye nkubiriza abazadde bannange. Balemu okuleka abaana awaka. Abatuuze b'eggombe mu munisipaali y'e Nansana bali ku muyiggo gw'omusajja alabiriza omwana wa mulirwanawe n'amusobyako. Naye nsirika we yamaze nampa 10 n'agamba mbu kino nno kisigaye nga kyama kyaffe. Naye nsirika ne ngende wa maama Simbwa ne mugamba. Kati we yalabye nga tukomaawo tuggalewo n'asulawo enkumbi n'adduka. Njagala omwami oyo anoonyezebwe akwatibwe. Bamuvunani mamubo obuyinza obuyinza bamuvunani banaye obuyinza bamuvunani kuba mukazi we takola mukazi we wali uyenda byenga afunye sibira nigenze wa mukazi we singo kunkwati omwana wangu mto bwati omusajja ono kagwensonyi ategerekeseko lya Ssekamatte nga ali myaka nga 30 ngo nalabiriza omwana amutuze munnaabwe amanya agasirikidwa ow'emyaka 9 nga muyizi kusomera erimu mu kibiina ekyokuna n'amusobyako oluvannyuma bwatyo n'adduka nkyabuti n'endowooza kubanga singa omwana abaddeko okulagajjalira alibadde nga anti abantu mukuuma abaana bano naye omwana yasigadde waka asoma bitabo bino basomera mu nyumba y'ekibiina ekyokuna omwami we yamulumbye mwana agaanamugamba mpa ku mazzi nyweko n'agamuwa nadda nti nyongera ku mazzi weyamuvumbiikiririza mu ntebe naye kitwenyamiza nnyo okuwulira amawulire ago nti Ssekamatte omwana wa muliraanwawe bana tukyewuunyiza nnyo naye nga tubadde bulungi ku kitundu kyaffe tekubadde ebikolobero bya ngeri ng'eyo omwana ono agamba nti Ssekamatte yamusanze waka n'amusaba amazzi ag'okunywa kubanga abadde asomba bbulooka ng'ano olubadde okumusaba amazzi n'ayingira mu nnyumba gwe kutandika okumusobyako oluvannyuma n'amuwa 10% n'amulagira obutabaako omuntu yenna gw'abuulira lubadde lwa lupapula tonjogera kuuma ekyama kati omwana olulabye ng'azze wali mu nnimiro n'asibawo n'adduka ewa mukyala we ewa mukyala wa Ssekka namugamba basanzeyo ne mukyala oyo namugamba nti tata Simbwa ankutte ampadde ne sente zizino nga za lupapula mama Simbwa n'amugyako 10.5 naye nga ogwasose yazze nga nsaba amazzi ne ngamuwa n'akomawo ne mmwongera amazzi najja n'asula mu ntebe naye nga lako okugaya mu kisenge n'asindika eri oluggi nanzija n'asula mu ntebe yamaze okunsula mu ntebe nengezaako kukuba enduulu n'ankwata mu bulago n'asiba n'omumwa n'aŋŋamba toyogera bazadde b'omwana ono okuli kitaawe ko ne nnyina beewuunyiza nnyo Ssekamatte okusobya ku mwana waabwe ng'ataakuze amulaba era mutamazeyo dakiika n'akomawo mbu n'amusaba era n'amuddamu n'amusaba amazzi kati abadde agamuwa bati n'amukwata mwana simatuka adduke mu kisenge Ssekka n'akuba ekisenge n'amusukayo n'ajja n'amukuba ku ki ku buliri n'amukuba ku gundi mu ntebe wamukubye n'amwambulamu mangu awo sikaati munatandika omukozesa nga wamunuuna amabeere nagula wano mu 2015 nga waali wano ne ntandika okuzimba wano nga ndaba nzimbye wano ng'alaba n'amaaso wati omwana akulidde wano kati tuli twayingira wano mu 18 kati tumazeyo emyaka ebiri wano abakulembeze mu kitundu kino nga bakulembeddwamu ssentebe aluna kamya bavumiridde ekikolwa ekikoleddwa omwami ono era ne basaba poliisi okukola okunoonyereza era bengezuula sedduvu tono ebikolwa eby'okukabasanya abaana mu kitundu kyaffe bibadde tebiriimu nnyo era tebibaddeemu naye ndaba omuggalo guno abaana awaka wano kireese obuzibu kubaka kati bali wano kwegamba oba kumusiba mayisa bamusibeyo emyaka gyengejo bwaba bamufunye naye Ssekamatte atuswaziza nnyo kubanga naye aye n'abaana yeeteeke mu bigere besinga omwana onabadde wange kyandibadde kitya naye ndowooza ebintu bino oba nkomerereyo neetera okutuuka kubanga sigga nti abazadde balagajjavu abazadde badde bamukuuma bulungi era oyo mwami Ssaalo ng'omukuumi w'abaana bulungi n'abaana abalala babasanze mu nsobi abagamba nti kino tekiddamu aje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television ne ŋŋamba abazadde bannange mukuumire abaana bamwawaka tokkiriza mwana genda bwanneyiba